Jukira Adam bamu gamba kutuma nsoro. Yes. Kakati ate atuma mukazi. Obuyinza tebabu muwa. Mukutuma omukazi erinya olwa ayagala mukakkanye amufuge. Amufugire ddala. Ompulira. Tovayo osigala wansi. Eyo enchane gure eno jenkwagala. Okiwulira. Kakati si kwekyo kyokka naye amufuula na nsolo amutwalira ku ddala lya nsolo. Nga bwe yatuuma ensolo kati naye amutuuma. Wansi. Zikakanye kati veyo musumba ojiro tsigala yo kakana si chintu chango kati oli kumufuga kakati omuntu omusajja Adamu kyatandika kati Adamu nalyo kachiisa mu musayi ne kitambula kati buno musajja azalibwa na roza gwe aina kusajjalata nokusajjalata nze mukuru nze munze wamanyi nze chi kati ne tubifuulira ddala eddiini nde tubiisaawo nze omwana bwenzaala omwana obulenzi tayoza bintu tatuula ku lujjuliro atuula eno waggulu fenna ne twewanika abenga asamba mpiira nga balaboza ebintu ne bajjula emmere ne bamuyita alye weebale nnyo olwo mwonoona kijja kikula